olunaku lw'enkya Haji Muizeye ali agenda kukomezebwawo mu kkooti mu High Court mu kibuga Kampala. Tetugenda kubeera eri ekajjansi gye twali kuno, tugenda kubeera mu High Court wano e Kampala na kasiriziti ya High Court awe tugenda okubeera. Mulundi guno nsonga ki lwetugenda okuba aba lawyer bagenda okuteekamu okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. So kya mirundi ebiri kkooti okutunuulira empapula z'aba ziweereddwayo ba lawyer, ensonga ezibesigamyeko okuzitunulamu ne bagamba nti mukomeewo ku lunaku bwe luti nga tumaze okwekenneenya oba omuntu wammwe tumukkiriza okumuwa bail, oba okugamba nti omuntu wammwe tukkiriza okusa ku byemwogedde aweebwe bail. Okitegedde? So olunaku lw'enkya t-shirt akabonero yambala t-shirt, beera muyonjo, beera mukakamu, beera mukwata mpola. Olunaku lw'enkya mu kkooti tugenda kuddayo mu High Court wano mu kibuga Kampala. So tubeereeyo mu bungi nga bwe twali luli, tubeere bakakamu, tukuume empisa. Just ku mulundi guno jjukira luli kwali kumusomera musango, kati ku mulundi guno baloya lwe bateeka mmanyisa agala bavuge speed nga mugamba ye kati nga temumulese tebavuga speed. Ku mulundi guno tugenda kuba tuwaayo mpapula, baloya bagera babawaayo mpapula ez'okusaba okweyimirirwa. So kkooti ekiddako kibeeri kkooti okusalawo nti tukkiriza oba mukomeewo ku lunaku bwe luti tuwulire oba okusaba kwammwe kunaaba kuyiseemu. Kitegedde? So y'ensonga eyo senkya tubeereyo, nzija live ku ssaawa nnya n'ekitundu, sikyaweza ddakiika wadde ataano. Ensonga ezimu oba tunazeetegereza tojja nnyo, obadde ludda wa zonna nga zitambula. Ensonga zimaze okusajjuka ate lwejja oduma ki? Leka bazitandika bazimalirize. Fetu wamutuma mawulire omukyalo oyo yajja mawulire kazi malirize ajja zimalirize ezamoli zigwera mawulire zembala jya tezigenda kugwa wano mpaka mu mawulire muzino okugwera era iba kulimba limba mu misango gukenda kubera ku kamera you like it or not kubanga nabo bali bali mu pupanga eh wali bada mutambulira ko wali baba mutambulira ko me yakosome ko bantu mutambulira ko amutambulira ko kudiruki kire kifana kyabade kya kamera kyabade mu cookie promotions ukirabira danga kyabadde planted kyabadde planned omuyaya abala kugenda mpapula za arabika ina mpapula za abalaga anonya sayira mu munsi za bweru mumuli mukuba hey gwala byaka mu kuba kwa doli abantu bonna bonna nibanga balinga balina discipline ne bamutayogere mpaka ku police ne bamara ne bakoma hoteli ya muwelekeza kwa dekati ya dekasubi kwe kati hey nebwe omuntu laba kama tu mtu itambuzi muno nyaka kati munatalika munange Uganda mbi nyo batugobaganya bampesa iramu ololololo yibi kubanga obutambi mwazo bokwata naye ngola ya dati yabadde kamera yenyine nyine kamera yenyine nyine sina sim namere namere jasitidi tikitoko bade bayide lero ja kusibako abana bakukanze nyo wazeno omuliro gwabadde munje speedi jo adolese adolese bana bade bayina kuiwaka amazi adolese no speedi speedi iranga tutidde atugambe Masaka lero kuluna agenze kuvayo ayali nengeri kyabana ja atanya ko kwa tacho tayo tunywera baba junior tuchali damo tuchali ze kumchalo oyo mugamba ajja kuguma tabeera na katengo abaana basabudde jasiti nina mmere kwena kiwala kiki ogw'omukazi oyo nga gwani nnyabo nemwe mulowooza mugenda kuva eri mulowooza mugenda kuva eri mututiisetiise bukwami mwe mulowooza ffe baani manyi Uganda wano mwinda buli omu engeri gyafubutukeyo mu ofiisi yonna gy'aba atudde n'awulira nga wa kitalo mu ofiisi mwa nemwe mujja ojja kutomera tikitooka wano omu olowooza otomedde tikitooka ojja ku anyway zaane banvuma nga nti kaduuka bw'aseka aye anti kaduuka mutegeeza nti omuntu bw'olabanga asirise taba musiru teri muntu asirika aba musiru era manyi bajja kulikodinga vidiyo eno anti kaduuka nkwagala nnyo vumanga
Nguma. Naye bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omuki? Ate bw'ojooga nnyo ensanafu ate totuula muntu oyo. Nze nno sijja kuvuma. Naye bw'onannyigiriza nja kukola ekintu ky'otansuubiramu. Bye nsobola okumugamba. Nja kukola ky'otansuubiramu mukwano. Tegeera abantu banyigiriza abantu. Wakuleetera obusungu. Musajja n'anvuma n'antyobola n'asensebula nga bw'aseka. Naye munnange erinnya nga teririiko nziro, tuliwo obudde bungi okulikola. Sikuvuma nga tusisubira. Mu luno olutalo lulalulalula okimanyi nti looya taliimu. Mu video zonazonazona looya alina ngeri gy'aliddemu kava. Looya. Kuba mu zino zonazona entalo tulina w'olabira looya. Nga nti wuno katsuke mbalage kuwano ku video yenu. Tsuke mbalage ku video yenu. Tsuke mbalage ku video yenu wano. Bakati wano. Alabiddwa ako ne roya we kunasa. Wano aja tingali kunasa. Alabiddwa ako ne roya we kunasa. Ngera shite. Ololo oyoloya. Baina peka wano. Au ngali kunasa alimu kukola kubibayita fake. Mfake paper waka. Sigwe sina kakasa. Nga aliku nasa wakola feke mbonga akola ambu sanga la kugama anti ye ni roya wenga wali mkola kumpapula za wezo nazi wadeba kola ko zesimanyi mpapula chi kumama mpapula chi zo nazi wadeba kola ko kusoro kukola kubitu ya wadeba ina wano kati wano gama antuma musa zeko mkazi watunga akube simu ahita buyabi na inga roya simu laba wano gama antuma musa zeko bona bamu atulila bamusongamu nga mukazi watu ensemu DVD tamanyi kiddako nga asigadde yeka nga akuba amasimba mutase nga batu bamusongamu kati mukazi wono nga gala akaduuka omulaba mukazi nga gala akaduuka kyokka bwa badagende domo kolera ku bintu bye oyo mukazi olaba abantu omukazi aja akaduuka akakwata olujjalu kwata bana oli neyeggalirayo mukazi watu nasigala mu bbanga adange ndabe video nakuninkwata nga chikazi cha tuchisigadde mu bango akaduka akagadde amugalide yo yene yesibira tali ko olichokanga kwa aja ti agende abadde agendele doyo amukolele ku mpapulazi gwa badde agendele de namugalile bwero obaba kocha bakochi mu kifo kyo kumugalile yo munga mukazi munne namugalira mu kaduka kali ne bakamenya bumenya polisi ne jjani kamenya bumenya wabuli mwa polisi poka uyandi tu kide mukazi munda mulese bwenu yene yesibira ye ninga mukole ntufu ona badai no okwegalirio naja timkaduka balwe bati bakakubani poka polisi uyandize ne batasiza munda ninga siku gwe kwesibira yati munono omuleke bwenu ngati chokajiride gwe gwe goba do mukolera ku mpapula ze no mulaga nti omuleke bwenu bamukirewo aja tabadaso lokufira ku nasalero wano sengu mtu mwa tandi soluhi. Kubana basajja bola babe kambu waza wano. Sengu mtu mwa tandi soluhi we pia. Na wala badi bagenda kutandi kila wa mkubi wa mugiri ya mkute mbusolo. Amojie kwe ngoi ya mkoze vichi. Ukakananga ajati ya fili damu. Yoku saa gana nao. Ila ajati yeta agabu kumi. Nze siri timu ajati yetu ugena mazima. Ajati wakati kubitu se yeta agabu kumi. Bamkume.